Kristo omubeza avunanyizibwa ku byamazzi Aisha Sechindi alabudde ku bantu abasusse okusaanyawo entobazi ekiyinza okuviirako ensi eno okugwa mu ntata era waliwo omutuuze mu kibuga Luka yagwalagidde Town Council eyimirize emirimu gye gy'abadde ayagala okukolera mu lusaalu olwakattabazungu. Waliwo omutuuze omu mu kibuga Luka yabadde ayagala okuzimba kalina okumpi n'omugga Kattabazungu ogujja amazzi mu Luka ya okugatwala mu Lwera era kigambibwa nti ono abadde alina n'enteekateeka ez'okuzimba olutindo ku mugga guno ekyandiremesezza amazzi okutuuka mu Lwera ate ekyandireesewo amataba mu Luka ya. Minisita Aisha Sechindi ategeezezza nti kikyamu okutaataganya ebifo eby'entobazi bw'atyo n'alagira ab'obuyinza mu Luka ya bakolewo ekyamangu bayimirize omuntu ono. Bagenda okuzibikira amakubo agadde gasengeja amazzi ago ate ne gasobola okubeera nga gayita mu Town Council nga tegaleese buzibu. Kati ebyo ebintu bye bivaamu amataba gemulaba mu bitundu ebirala mugenda kuleeta ajjukira nti Lukaya enkula ye yazimbibwa awowandiise nti ndowooza lutobazi. Kaakati kigenda kutegeeza nti ogenda kusigwa omuntu omu ogenda kuleetera Lukaya Town Council obuzibu ng'ozibikidde emiwaatwa gy'amazzi mwe gandiise. Wabula meya w'ekibuga Luka ya Charles Tamale ategeezezza nti omutuuze ono ayogerwako Town Council yayimiriza dda emirimu gye. Tubadde n'omuntu eyateeka ettaka mu mukutu gwa Kattabazungu mugagwe tulina gwokka naye kanso yamuwandiikira n'emuyimiriza naye kyatewunisiza ku weekend ewedde nga bataddewo Calvert nga kiraga ng'abagenda okwongera okubikola. Kanso yalagidde ebi Calvert bigeyo bigende ku kanso era singa wanaabawo ekyongerwamu tujja mutwala mu kkooti tulabe nga atayonoona mu ngogo. Abakulembeze mu ggombolola ya Mumyuka wa Kiso mu district yeye wa Kiso bakoodda abavunaanyizibwa ku byobulamu mu district yeyo okusitukira mbataasa abatuuze abatalina kaabuyonjo abasaasaanya obukyafu buli we basanze mu kitundu kino. Bano abakulembeddwamu Abe Mutebi nnyinintebe w'omuluka gw'e Nakabugo basinzidde mu musomo ogw'abakulembeze Bulenga ne bagamba nti ensonga eno singa tekolebwako mu bwangu obulamu bw'abatuuze buli mu matigga gennyini. Kwa kweto, gatunyo onyabu ni makatu, gabene tuweti munaka mugo. Chilo, nibateke mvuvera, nibakasukila mubantu, mwane ibaba abwe, wame nukasuka makubo. Ulo kwa tibaina toyi, bako sama tuweti gaba nabwe, jemisa wintusinzo kufuna nyo, munaka mugo ya fiti, tibaina matoyi abamugi. Buli makatu gagalako toyi, tugagalako nechinya, ama zimaga yuwa. Tuwa tu sababu kule mbeze mwabakula wa so, mechikuata kawa kumuje, tukuata gani wa mutu. Tunyonyeze, abatuze wa fi, waba inatoyi. Kwa haba jibichafu menanana, babisha makubu. Abe Mutebi agasseeko nti wakati mu lutalo olw'okulwanyisa obulwadde lumiima mawuggwa ate bandizindibwa endwadde eziva ku buligo gamba nga kolera n'endala. Atwala eggombolola eno mu byobulamu Jimmy Kamulisali agambye nti obulwadde bwa COVID-19 bwerabizza abatuuze nti waliwo endwadde endala olwo ne beerabira n'okwekuuma mu by'obuyonjo n'agamba nti weetaagisaawo emisomo egy'enjawulo. Kizuuliddwa nti ebisolo eby'omunsiko mu Uganda wamu ne ku ssemazinga wa Afirika naddala empologoma nti byongedde okuttibwa awamu n'okuyigganyizibwa ennyo. Abatakabanira eddembe ly'ebisolo eby'omunsiko mu kitongole kya World Animal Protection basinzidde ku hoteri Afrikaana mu Kampala mu kukuza olunaku lw'ebisolo mu nkola ey'ekinnassaayansi ne balaajanira gavumenti eza Afirika zonna okwongera okulwanyisa ekizibu kino. Kizuuliddwa nti empologoma ezisinga abaziyigga baba zeetaagako maliba amannyo ne nyama era nga kino kikosezza nnyo ebyobulambuzi wano mu Uganda. Edith Kabesime akulira ebyokutakabanira eddembe ly'ebisolo mu kitongole ekya World Animal Protection agamba nti mu Afrika South Africa ekyasinze okukola ekyamaanyi n'amateeka agatangira ebisolo okuttibwa gamba ng'empologoma nga buzo batandise n'okuzirunda ng'embwa ekibasakidde ensimbi eziwera okuva mu balambuzi. As many of you know, the African lions used to spread across most of African continent, but over the last one century we know that the African lion has lost 90% of its original range, and over 43% in the last 20 years the population has really decreased. Currently the African lion is categorized as vulnerable by the International Union for the Conservation of Nature. Mu mawulire ag'ebyemizannyo kirabu y'omupiira eya URA etadde abazannyi babiri okunoonya ebibanja awalala oluvannyuma lw'okulemererwa okulinnyisa omutindo gwabwe mu kwetegekera sizoni ejja eya Uganda Premier League eya 2021-2022.
Abazanyi bano ye Maiko Birungi ne Ivan Ntege nga bombiri endagaano zaabwe abakulu basazeewo obutazizza bujja. Bano bali begatta ku URM 2019 ne bakola n'omutendesi Sam Simbwa Bamweyana eyasuddewo omulimu guno nga Ivan Ntege yeegatta ku kirabu eno oluvannyuma lw'endagaano ye ne kirabu ya Township Rollers ya Botswana okugwako ate ye Michael Birungi yavamu Express FC mukwano gw'abangi. URA era ya kamaliriza okulonda yaliko omuzanyi wa kirabu eyo Simon Masaba ku butendesi obw'ekiseera okudda mu bigere bya Sam Simbwa era sizoni ewedde kirabu eyo yamaliriza mu kifo kya kubiri ng'egenda na kukiikirira Uganda mu mpake za CAF Confederations Cup sizoni ejja. Ate yo munse ya Bufaransa kuchali kujaganya mbagizi ba kilabu ya Paris Saint-Germain. Oluvannyuma lw'abadde omusambi w'omupiira mu kilabu ya Barcelona Zurugranasi eyense ya Bufaransa mu butongole okudda mu kilabu ya Paris Saint-Germain. Andres Leo Lionel Messi atadde omukono ku ndagaano ya myaka ebiri nga akubira kirabu ya Paris Saint-Germain endiba era ng'ono w'emyaka 34 endagaano eno gy'ataddeko omukono mulimu n'akawaayiro tiwaddembe okweyongezaayo omwaka ogw'okusatu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannansi ba Zambia bali mukeeterekerera akamaanyi olunaku olw'enkya bakkira obusanduuko okwetaba mu kulonda kwa bonna okufuna pulezidenti omujja anaafuga ekisanja ekiddako awamu n'ababaka banaatuula mu palamenti ya Zambia okuteeseza ensi yaabwe. Okuvuganya okw'amaanyi ku bwa pulezidenti kuli wakati wa pulezidenti aliko Kyaggwa Edgar Lungu eyakafugira emyaka 6 nga wa kibiina ekya Patriotic Front ekimaze mu buyinza emyaka 10 saaka akulira oludda oluvuganya gavumenti Naggagga ensimbi gwe ziyita akayinde ikirema. Zambia yakaba ne ba president mukaga okuvalo yafuna obwetwaze mu 1994 nge yasawe sule ennungi ye president yasooka kati omugenzi Kenneth Kaunda eyafaje buvuddeko ono yafugira Zambia emyaka 27 kyokka mu 1994 ne yeewunyisa abamu bwe yakola ekyobuzira n'akkiriza nti Frederick Rube yali ku ludda oluvuganya gavumenti yali amuwangudde mu kulonda kwa bonna era n'awaayo entebe mu mirembe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Misiri y'ensi esinga endala zonna ku lukalu lwa Afrika okuvaamu omuzigo omuganda omungi nga buli mwaka evaamu metrikitani ez'omuzigo 12. Morocco yaakubiri ne metrikitani ez'omuzigo 3.6. Tanzania yaakusatu ne metrikitani ez'omuzigo 310. Songa South Africa yakuna ne metrikitani ez'omuzigo 1.19. Ethiopia yaakutano ne metrikitani ez'omuzigo 1.18. Songa Uganda yabiri mu banange evamu metric tani ez'omuzigo 400 buli mwaka mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa.